Endobeso. Kugenda mu mukaagatanyirizo tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Ninako omukyala ku layini. Mukyala Regina. Wanji sebo. Nkulamusizza maama. Kale sebo. Bampita kadima ku BFM wano namanja ne kaboggoza twalabye okusaba kwongo osaba tukubira essimu. Sebo. Aha, kiki kyoyagala okutunnyonnyolamu? Kakati sebo. Ennyabo. Nina obuzibu. Buzibu ki maama? Nina bosi wange bamuyita Joseph. Naye omusajja amazeeko emirembe, atumazeeko emirembe ffenna abakozi. Mirembe gitya? Omusajja kugamba oba papira ddala nga kasasiro takuwaamu katiibwa. Omusajja kugamba nze ansinga obukulu. Musinga obukulu. Wanji? Nze musinga obukulu. Musajja bosi wange. Naye muwe ekitiibwa olw'okuba nti bosi wange. N'olw'okuba ye mugagga alina ssente kugamba nze antwalira ddala ng'oba singa masikiini. Mukyala Regina. Wanji sebo. Abaganda bagamba nti yeetemeza omumbago bazikuba ate wagenda n'okola ewuwe kati ate oba osuubira ki? Bannange kankubuulire mwami Kagina. Wadde bosi wange naye emirimu wabanga ze siriiwo buli omu aba bosi wa munne. Era nze emirimu wemanga sigikoze naye kasobola gikola. Buli omu alina okubeera nga munne ekitiibwa. Nkitegeera. Ate ekirala wali sinawawe bamukwasawo obukwasa kwegamba abiddukanye naye omanyi omuntu bw'abanga atuuse mu bintu ebitali bibye. Gamba yetwalira ddala ng'okwegamba obanga si bibye. Kakuyimireko konna ne kakulegako obupale kwegamba n'obeera nga gwe atalina magezi. Si kampani siiye. Siiye. Annayi kakati wadde yagala tumugambe tutya? Nze mbadde nsala munyambe mu mugambe. Afune amagezi obwongo obulinga bwe bayiwamu obuugi buddemu amagezi. Asobole okubeera nga amanya abakozi be ng'abateekamu ekitiibwa nga naye bamuteekamu ekitiibwa naye ebyo byasiriwala ajja kwesanga nga talina kugamba agenda n'asoza n'abaana be tukola nabo kwegamba n'owulira ng'oswadde ate bali baana batonze mu muntu omukulu kwegamba oyinza okuba ng'omutwalidde wale n'amazzi ng'agakusabye. N'ogamba nti wadde nze ndi mukulu naye ye bosi wange kanfukamire muwa amazzi ne kalyoka kakulegako obupale pene ofukamira biki? Bambi ng'olabye kwegamba nekikuyisa bubi. Nze nekimpisa bubi. Kakati oyagala tumugambe tutya? Nze mbadde njagala mumugambeko bugambi. Tumugambeko bugambi. Mu mugambeko abeere ng'asobola okumanya engeri gy'ayisaamu abakozi abiveeko kubanga asobola okusigala nga talina mukozi n'omu. Gwe tomugamba nti nno Regina yagambye. Wanji? Gwe tomugamba nti nno Regina yagambye. Gwe simugamba nti gwe agambye. Tomugamba bwotyo ojja kuwandeetedde nze kyenjagala kimu. Gwe kagambe nti bakasitoma abo n'abakozi bo bagambye ofune ku mpisa. Bakasitoma be n'abakozi. Iye. Kakati naye mbadde ngamba kyandivudde obulungi nga mugambe nti Regina. Nedda tomugamba bwotyo. Tomugamba bwotyo ate ekyokusooka ne kampani si ebakakwasa nkwase wadde kaye newakubadde ke kagikulembera naye si kaako si yaako kalina okweyisa obulungi. Kakati maama tugenda kukola tutya? Kati nze mbadde nkusaba. Ani Kagina obeera ng'omuntu omukulu nze mbadde nkusaba gwe okagambe nti abakozi bo ne bakasitoma abo bakomplayininga baagala ofune ku mpisa obeere n'amagezi osobole okweyisa obulungi. Maama wangi kale katumukubireko tulyani? Ye Josefu. Kateregako mu bugatto kwegamba konakona ne kabeera ng'akagamba nti ke kananyini kampani nze kantama nga bw'okiwulira ne lwakuba siina ngeri yonna naye nsala mukaŋŋambireko. Kakati tewali mutawaana? Enamba y'essimu yono gye wampadde? Enamba y'essimu yeeyo gye nakuwadde. Okay, kakati kakamukubire tovaako owulirize. Hello. Mwami Josefu. Wanji sebo. Nkulamusizza sebo. Nange sebo. Nagye bale sebo. Nkale obulamu buli butya?
bwe tutetenkanya munnaye nanti obumanyi bwa mbeera ya covid. Mbeera ya covid. Kakati bampise Kadima Namanja ne Kabogoza tukubidde okuva ku Beat FM wano ku radio. Wangi? Nti tukubidde okuva ku Beat FM ku radio. Nga tusabye kwogerako naawe mu lukiiko obutonotono muzeeyi. Tewali buzibu naye nga tekiyo kintwala ku radio bannaye. Si kizibu nnyo ky'amaanyi. Kakati bakasitoma abo n'abakozi bo mu kampani okyali ku mulimu? Nkyaliwo wano era nga mumanyi nteekati era bali mu kuggalawo abaana. Okay, kakati batugambe twogereko naye bakasitoma n'abakozi bo. Empisa gy'obayisaamu enkyate yonna muganda wange. Empisa ey'okubayisaamu amaaso mu kampani omwo mulimu abantu abakulukulu mu myaka naye ate bagamba nti obayisa bubi kwegamba bayineewa. Teweeruma lulimi lulimi wangi nti teweeruma lulimi eyo mutegedde. Asuka kuba leegina kubanga leegina oyo tavaka rediyo wano abeera ku biiti saawa bina. Nedda muzeeyi Josefu nkwegayiridde tewali atutumye yenna okugjako abakozi bo nga bwe tugambye. Tewali mulala ne bakiraya nti kubanga engeri gyayagalamu biiti ensonga ezo alabika yazitu. Kati genda mumaaso gabadde baagala kwogera tutya nti mbayisa ntya. Okay, nti obayisaamu amaaso naddala abakuzeekuzeemu mu myaka ate nga bakusinga kwegamba n'obanga. Kati muganda wange esebo leegina ye mukazi ali wano mu bakozi b'ennina omukulu asinga emyaka era bw'abanga atuuse ku nsonga ekakati kina kyamukolera ky'amaanyi. Bw'abeera ng'emyaka gyasazeewo kugamba nti tegigambweko mugamba jano n'ebibye. Si tetugambye ku kimuntu kukima bibye anti ffe ne Regina gweyogerako tetumumanyi. Tatuka kuba Regina oyo. Nze kakati njagala nkubuulireko ekintu eki. Oyo yatuuka dde okunzaala ali myaka gya pensioni agende afiiririre kati banne. Abafiiririra atya nga ffe tumumanyi lwaki ogoba abantu be tutamanyi? Alabika ayagala kwekobaana n'abakozi n'abakasitoma aleeta akajagalalo mu kampani. Kakati obadde ogamba kisebo? Kati abaakola ekirungi amanja simubanja n'okujja tajja emmotoka ya kampuni kemusanze ebintu ebyo gyali kata wana tajja mwegayiridde agenda awummule emyaka gye gyalimu gyakuwummula. Tugambye abakozi nze ku lwange tuboyogera bwono nategedde dda naye maama mwegayiridde atuule waka kasukaali otunnyo tujjanga muleetera abeere waka yeewummulire n'emyaka gye gyetaaga kubeera waka ye kasukaali ye nga ng'abadde tammanja nange simubanja abeere waka atuule. Waayi wangi omusajja omuwulidde? Omusajja amuwulidde alinga gobye nno kuvadde tetumugambye ndowooza owulidde. Temumugambye naye kale kwegamba oba mulina olutalo lwammwe lwe tutayingiramu kuba agambye nti oteekwa kubanga ggwe. Anti kati wulira mwami kajino kati obanga yangobye kale yabadde ansasula naye obusente bwabadde ampa era bwe butyo naye kakati mwami kajina nze mbadde ngamba bwenti. Sinze Kajina Kadima. Mwami Kadima. Wanji nnyabo. Kakati nze mukwano mbadde ngamba bwenti. Kati oba yamaze nantegeera kati nangoba. Kati nze sirina kyakumukolera kubanga kati era munnange era omulimu anti era gugwe ate bwangobeera sisobola gukolako lwampaka. Era tosobola. Ngera abadde obusente abadde abumpa. Ne kakati ogenda kuddawa? Nkisanga z'atalina anti kati mbadde ngamba temula musobola okunjiyizaayo awo ekyokukola wadde nze ndi mukozi mulungi. Obulungi bwe tubulaba maama. Ndi mukozi mulungi nina empisa bakama bange bawe kitiibwa. Katugendeko mbawuliriza tulabe bo kye bagamba naye nga tusaawa zino tetuyinaawo katulaba bo bayinza okubanga balina. Kale sebo. Kale maama katubambi sole. Bambi muyiye nnyo munyambe kubanga kati siina mulimu gwo guweddewo. Tugenda kuyiiya. Bambi munjiyize bambi ndi mukyala mulungi siina mpisa. Ng'era bw'otugambye azisaagi. Kale nnyabo katugendeko mbawuliza tulabe. Kale mukwano.
Abogoza likiranga okuseka. Ate nga lwaki abataseka aloseka ki kale mutukubira ku simu banayo mukyala muwulidde mumwe ku magezi embeera erabikanga embwera bikanga eridde mwanyi Kadima wanji nze Bwakwala manzani ndi bukiika Bwakwo biwulidde banaye mbiwulidde omukyala oyo talina mpisa mpisa ntono era simanyi nti oba onaasobola omuwa omulimu awo guli waggwo guli wanaffe tweyiya bweyiya munange tumuteekewa olugave webale kuweereza nkale oyogera ne waswa bodaboda egakoola yewaswa naye bannange bizibu kuba omukazi yeddeko era alabye aga nti yeddeko ate kati mugusalira mukyala wanji webale kuweereza ssebo kale bos kabogoza agamba atya tulina tabu mpozi gweyo nze bakali evaale kakakiro kimufira kakimulagiranga alongosakaawo kali mutuli mu lockdown bakali ebintu obiraba engeri gye bitambula munnange tunaakola tutya oba oyinayo naawe Kadima wanji gyebale ssebo naawe gyebali ku nnyabo awo oyo omulimu gwo gwafudde dda gwagenze kumuyise mu ngalo ekintu kira kyenda by'omukyalo ono omusajja agaye nti yali ku mulimu omukulu yekka wanji esebo anti bwe buzibu anti bamuyisaamu amaaso wanji basi ambasada wa bitu Rashid oba essimu ye simanyi kyebadde simule bulungi BFM wanji ssebo essebo bale tuweereza nkale muzeeyi nze nno ndi mupya ndi musomesa bamukita jjagwe tusanyusa okuwulira musomesa jjagwe naye omukyalo oyo akoze bubi okwogera ebyamasomo omusajja oyo mukama we essebo nkale webale nnyo musomesa jjagwe atugambye nti mupya lwakuba sitegedde osinzidde BFM Kadima Banabasi Banabasi ambasada wa balulu naye Kadima nkubuulire omukazi oyo wakalaaja aleme kuzanyiranga ku babosi agenda aleme kuzanyira ku babosi buyali Banabasi mbwagenda alime ate analima atya nga bakugambye wanji bale kuweereza ggwanga nkale munnaffe yenze Sylvia Brown Sugar okuva emisonzi kalangala bannange Brown Sugar oli ku bizinga eyo ndi ku bizinga mweriire bulamu booleka kaakaki omukazi oyo mulimu ogumaze omu kati kafuusa akalimu ebeereremu ate era yeetereze ate Sylvia Brown Sugar ekalangala Sylvia Brown Sugar ali kalangala ku bizinga batafe abekalangala mwebali nnyo mwebali agumusalidde BFM Hello wanji nze mama Vise Ekiwenda ye mama Vise Ekiwenda awuka oyo omukyala omulaba mu bukulu bwe teyasobola kufuna mulimu adde mukyala alime kati ye yabadde ayagala nannyini mulimu yabamukulira yakulire nannyini bebeera bakulu ate tebaagala bafu bebeereremu nabo mama Vise ng'oli mukambwe yenze Kadima namayanja nange ankukabogoza sana ofuna kabulu from bwe tusukka ku wano tuli embwa mwebale nnyo bataffe okutuwuliriza okuva gye twavudde paka kati ngenda kubanga nnyingirawo nange neekwasa akati kaalire bwe mala okeekwasa ate bwe naakata anja kubanga nkalekera www.wow.com Professor Walusimbi tubagamba fonawo nti musule bulungi mweraba